Enkaya na wakati wabatuzi babiri okuli Geoffrey Ssengeno ne Shadrack Galiwango ezimaze mu kkooti emyaka egisoba mu 15 wezituukidde ku ntikko ng'abasenze abali ku ttaka lino bafeesa. Bano okuli abadde balimirako n'abalala abakolerako emirimu egy'enjawulo bakoonedde obuyumba bwe badde bakolerako okusaawa ebirime byabwe ng'era kibadde kizibu omuntu okutaasaawo ku bibye nga n'abazze ng'abadduukirize bazze ku mmere esaayiddwa ne bagibba. Kigambibwa nti Galiwango yasooka okuwangula omusango guno mu kkooti e Mukono, olwo Ssengeno n'ajulira mu kkooti enkulu ejjinja ng'eno omulamuzi yagenda okufundikira omusango guno ng'ate Galiwango guse mu vvi, bw'atyo n'alagira okusengula buli kimu kye yateeka ku ttaka lino okuli n'ebirime wadde nga webatuukiddewo ng'ebirime bikyaliko. Ŋŋanya, tetuwozaŋŋanya, tusalina musingira mu High Court ejjinja. Mu kwogerako ne Ssengeno omutuuze ku kyalo Lweza Munisipaali y'e Mukono ategeeza nti afuna obuvunaanyizibwa ku ttaka lino mu mwaka gwa 1996 ate Galiwango yali muliraana we busukka kkubo kwe kumukuba mu mbuga z'amateeka nti yali yeesenzeza ku ttaka lye. Nakifuna mu 1996 yali muliraana ng'ayita eri ate nga nze ndi eno nga tulina obusukka kkubo wali n'agamba nti ate nze neesenza n'ennyingira ewo. Ssengeno agambye nti okuva mu mwaka gwa 2011 baloya be bazze bawandiikira Galiwango ave ku ttaka lino n'abantu be yalisenzaako kyokka nga takkiriza. 2011 ne mutandika omuwandiikira nga mpita mu baloya bange ave mu kifo n'agaana okutuusa lwe nsabye kkooti ne mpa obuyinza okumuggya mu kifo. Abamu ku babadde bakolera ku ttaka lino boogedde bwe bati. Omugaga afe yatutunda dda nga tasose tugamba kwonti oba nabatunda wadde okubawoni eno byonna kapeteno ogiraba okusanga hoteri etadde kapeteni eba hoteri ya bei ebu kapeti bwange bonaona babuyuzizza. Wabula Ssengeno ayongeddeko nti kkooti yawaba ayita abeesenza ku ttaka lino okulyamuka era nga poliisi yawaako ne Galiwango kopi. Samuel Bogero okuva mu Bogere Court Beliefs ategeeza nti bo babadde bateeka kiragiro kya kkooti ekiragira Galiwango okuva ku ttaka lino na buli kimu kyalinako mu nkola. Kati olwaleero lwetuzze okutuukiriza ekiragiro kino era abantu bonna tubajjeemu ne tubalagira obutaddayo kusabimbiza mu kitundu kino anaakwatibwa ajja kuvunaanibwa trespass. Galiwango tasobose kufunika kubaako kyatangaza ku nsonga eno kyokka ng'abamu ku boonooneddwa ebintu byabategeeza nga bwe yamugumizza nga bw'agenda okuzza Ssengeno mu mbuga z'amateeka nti era waakubalirira. Henry Nsubuga yakusakidde gwino ku Bukedde TV1.